wano temwalabanga big voice ngaamala agenda wa Jerry n'alyoka akola live kyokka nga ne Jerry mufumbo live tebazikolera ku library bazikolera mu lodge ate ebyana kubisekebwa big voice tewali badde gwe kunvuma bwa malaya kuba mukulu munange nze naawe tulwanye entalo yegwe kadama yekka gwe batwala mu lodge zino ezedde eziringa amasomero ni weewana mbu omusajja ndeese mu lodge mumanyi zino lodge zi nga buno obuyumba bwe Uganda buno obw'obuzigo buno buba buyiwa side emu mwe batwala big voice mu bulogi nga bobeera muno n'osikira n'owe lyakuwulira nga olaba buno bulogi bwe Dubai buno bwa bed space bwe bakozesa plywood ate ezo logi zeeye Busoga ekitanda bakizimbiramu mujjukira abasoga mu bintu by'okwegatta asobola okumenya ekitanda anti apa ayagala akakasa musajja mbu awoomaye abasajja bazina okufa n'abakazi be bazina nabo baafujju kati ebitanda by'ebusoga ebya logi basima ekintu ne kibiranga malaalo ne bazimba ekitanda ekyo omufaliso abasoga kwemuli Shadia, sinesa agama.